Kakolo ne Shadia tebage ndako kumusai kwekebeza sirimu. Ogwasoka nibechawa nibabira nga bevuma nimbagatira wano kulaivu nibadingana era tekuli nomu ya damu kebeda munne. Ninga baba zebanga tebali wonna. Kabata tolimbye kufa babiri wagenda kuwa ko mulwadde wa silimu because omwasigadde yegabagaba nnyo oshegera sinze senza agenda kuwa mulwadde wa silimu wabula abasigalidde nga watogedde ababiri asigadde agenda kuwa mulwadde wa silimu sinze because oli yegabagaba buli musajja amuwa ameka meta buli omwaji mu message banange era silimu kataba nabano ku internet. Chogambe chitufu toli imye na muyadi. Kufa babi wagenda kuwa wabali aliku mpeke. Nenga si nze siriko because nze ne kumane vipapulabibi no nekeve zadi.